Yako akawuwo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Juma mani sulu kamia wemia kabiri mwomu nana nga mtuza kucharo gogonya mbombo town council ya lajana ulifanyi maluo kokebwa omuliro gwava kukatala kama na kutadoba. Dajani labu liyo mwaso gulo kunyamba mama fina mpwilo oyamba abantu banch ugabubu yambi wandi nyambi je kufamire yangino hapana wakati inze Eva nkola sajale sicha asobola olwembeera zange naye abaana babeera tebalina wano wetuli si waffe batubogobaganya bugobaganya si waffe naye nsaba buli omu kyayina naye mukulu mukozi taata mpulira oyamba nange nkusaba onnyambire famire yange. Ono agamba nti yalonda akacupa mu kkubo n'akatwala aguliremu amafuta ewaka era nga olwatuusa amafuta gano mutaala kyokka ebyembi yali teyamanya nti akacupa mwe yaleetera amafuta mwalimu petroli ekintu ekyaviirako akataala okwakakonna ne kamwokya n'omubiri gwonna. Nalonda akacupa ku petrol station ne nguliramu amafuta tuuka waka mpibwa mu kataala kali kakampolampola akacyadoba ne nfukamira wansi bwe nti ganjiwamu amafuta taala ne kabwatuka akacupa kali used by petrol. Era kanjokya ebitundu by'ekyama byonna nga bwe mundaba sikyalina kyensobola kukola sikyalina buli kimu. N'agamba nti yaddusibwa mu ddwaliro ekiruddu n'ajjanjabibwa wabula yasigaza nkovu ku mubiri gwonna nga n'ebitundu by'ebyekyama byakosebwa. Nange nga bwe mulabye banywesa bunywesa sobola kukwata n'eddagala lyennyini nnywa mikola by'amapaapaali olw'obuyambi nga siina okumpeweezaako naye nsaba kumayina kyayina anyambe. Nange sandiyagadde kunywa bikola by'amapaapaali naye embeera gye ndi pitamu mbi nnyo bye bimpeweezaako neetaaga ebizigo nga vasilini neetaaga tyubu bintu bingi n'ebyokulya neetaaga amagi mata famire mafina nyamba nyambira abaana bange wamu nange. Essaawa eno kamya yeetaaga okuddamu okulongoosebwa enkovu ezimuli ku mubiri zaagamba nti zimusuza teyeebasa olw'omuliro gwawulira mubiri munda. Obuyambi mwandi bumpadde obwa sajjale naye embeera gye ndimu nnyinza obutawona omuliro mungi mu lubuto sobola kulya yako maji mabisi bintu ng'ebyo olw'embeera sikyasobola bannaaza bandiisa bantwala maju atilisiti munnyambira abaana bange famire wamu n'omukyala. Ono alina abaana musanvu n'omukyala bagamba nti tebakyasoma ate nga n'ekyokulya bawammanta kiwammante ng'omu ku baana be omulenzi w'emyaka 9 yakuba bbulooka eziyimirizaawo abawaka ng'era ono tumusanze zaali mu kkuba. Mukyala wa Kamya Natongo Aisha tumusanze afumba bikola by'amapaapaali byagamba nti kati byamuwa okukola ng'eddagala lw'olutaba na ssente zirigula ate nga naye akola gwakula mukonzikonzi gwatunda. Siina obuyambi bwonna, obuyambi omwami wange bwe yeetaaga nnyo okusinga yeetaaga ku magi amata ate amagi gabeera buli lunaku akozesa ture bbiri. Tubadde tusaba mutuyambeko n'obyokulya okulabirira abaana. Nina abaana 7 bonna beetaaga okulya. Siina buyambi bwakulya, siina buyambi bwa kwambala okusoma. Bwe batu we basinzidde ne basaba bazira kisabonna abasobola okuvaayo babadduukirire n'obuyambi. Ku buyambi bantu bange abalungi bataata ne bamaama noonya ku buyambi. Taata w'abaana bange yeetaaga ku bizigo, yeetaaga ku byokulya ng'omulwadde era w'omuliro w'abeera. Yeetaaga ku byokulya sibirina wamu naffe tubyetaaga nze n'abaana baffe. Ajje Samuel yakusakidde eggulire lino ku lwa ABS Television. Wamu n'eddagala munda mubiri yeetaagamu kubanga amira ku ddagala eddagala ssente z'eddagala tetuzirina mikwano.